olwaleero tugamba tutya abaana tubayambye tutya kubanga twagala tubawunye okutaayaya okuyita mu biseera ebyakanaayo kyani okubawa emirimu n'ebirala bingi. Kati abaana tubayambye tutya? Amasomero mangi mu kaweefube waago okukwasa abayizi empisa gagezaako okuyiiya engeri y'okubonerezaamu singa abaana bakoze ensobi. Edda ffe baatukozesanga kati bye bayita emizannyo egizimba emibiri wamu n'ebintu ebirala abagagga bye bakola mu gym. Olw'okubanga twabikolanga bbalirirwe ate nga naddala ffe abalimu ku mpisa baatumenyanga nnyo buli lwe twabikolanga n'amaziga osanga gatuyitamu. Bozza omusango bakubisayo pressure-up 10 awo. Sooka kubeyo pressure-up 10. Masomero mangi omwana bwazza omusango bamuwa oluso asaawe, bamuwa olweyayera ekibiina, enkumbi alime mu lujja lw'essomero. Olwo n'akulanga amanyi nti okulima, okusaawa n'okwera biba bibonerezo. Ebintu ebikuma omubiri nga mulamu ebyo nabyo abibala ng'ebibonerezo. Kyova olabanga omukyala tava waka ng'ayagala bamufunira omukozi alongoose kubanga yakimanyiira nti okwera olujja kiba kibonerezo. Abalenzi n'abawala abawummuze nabo bakeera ku makya kutambula ku kyalo olw'emirimu gy'okusaawa n'okulima ne bagireekera abakozi. Singa baali basobola okusikirizibwa okubikola ate oluusi ne ssente zimu amaka gandisobodde okuzitereka n'abaana ne gabakuumira awaka. N'olwekyo abaana tukoze tutya? Abaana tubaagazise okukola. Abaana kirungi okubayigiriza okukola emirimu egitali gimu naddala mu gy'okkola. Kyandibadde kirungi ne bakutegeera nti okubakozesa togenderera kubanyooma wabula ogenderera kubayigiriza okuba kubayiiyiza ssente. Lowooza ku bibonereza ebirala ebitali mirimu ate gye wandiragidde abaana okukola mu bulungi. Wabula okuyigiriza obuyigiriza abaana okukola tekimala. Bakadde baffe nabo baakola kinene nnyo okutuyigiriza. Ekyetaagisa kwe kubayigiriza naye ng'ate obaagazisa kye bakola. Omwana okumwagazisa okukola kiva mu kumusiima buli lw'aba akoze ekintu n'omuwaayo akasiimo. Va ku by'okuwoza nti ndaba naye emmere alya. Omwana akimanyi bulungi nti ne byakola ne bw'atakola era ajja kulya. Era ojja kumusasulira fees, era ojja kumugulira engoye. Kati abasinga ku ffe bakadde baffe bagezaako nnyo okutuyigiriza ebyokukola. Abamu baatutwalanga kunoga nabe emmwanyi n'emifo ky'okulondanga emmwanyi wansi ate twalabirizanga bulwabirizanga omukulu talaba emmwanyi n'oziziika mu ttaka. So nga ate n'okulonda n'okuziika emmwanyi nga kumpi bitwala obudde bwe bumu. Abakulu bwe twabeerangawo ng'olwo munnange muluwonye we bataabeerangawo nga leero taliiwo awo ne mu mmwanyi temujja kukkirira. Abasinga twakyawa nnyo emirimu gy'abakitaffe gye baakolanga olw'okuba tetwagirabangamu mugaso mu kiseera ekyo nga twalabanga abatatusiima oba abataasiimanga. Nze mu mirimu gye nalowooza okukola ogw'amaanyi ogw'emmwanyi tegwalimu so nga bannyinaze bonna ebyokulima baabikoowa tolina nakyo oyinza kumumatiza ne bw'omugaa nti ssente ziri omwo mu kulima zifa toge ekyo teri akikkiriza. Mu maka amalala abaatwalanga ab'obubuzi oba ente ku ttale ne bavumwa nga bibatoloseeko bangi ebyokulunda awo we baabikomya. Buli lw'omugaa nti wakitoluma nti nedda nze nzijukira ente ya muze nzijukira embuzi kye zaakola toyinza kuŋŋamba kulunda ojjukira embuzi bwe zaakola bwe ziti.